Okay. Tuli basimu nnyo gye muli okuba nti mugobera Lubalusewa TV nate tukomyewo ate tusobole okubanga tuba tusaako ensonga ez'enjawulo ezitambudde mu ggwanga saako n'ebunaayira. Ajesa mwe bemanya program nsonga ku nsonga wano ku Lubalusewa TV. Lubalusewa TV tuli ku mikutu migatta abantu oguli ogwa YouTube, Facebook, saako ne TikTok. Ebirala byonna tujja tubongeza mpola nga tubanyonyola tujja kubeera wano. Matuga Estate and Band Properties bibatekamu ensimbi netusobola okubanga tunekaanekanga bwe mutulaba. Matuga Estate ekolagana kuki bali mu byattaka bakwasaganye okube ku namba zaabwe ezola ku screen yaffe basobola okubanga bakuguza ettaka eriri mu mateeka eriri mu mbeera ennungi tebatunda ntobazi. Bw'ayagala entobazi tojja mu Matuga Estates. Tukira director waalyo naga ku Lubalusewa TV buli muntu yenna gwe tuyina nga sponsor ku Lubalusewa ffe tukolagana ba directors tukolagana gundi oba manager no baba director naso okubanga bakutusaako empereza ey'omulembe. Sweet Valley Islamic Day and Board Primary School basange wali bombo dege ya Kibajjwe tukirira principal Kiyimba asobole okubanga akwasaganyiza omwana mu bulungi obutagambika bana twabale batambula nakuni bagane bayinjoyinga buli kimu abe wa top class. Okay, unaku lwalero ndinate ne muganda wange Mustafa tubadde tubulanganya akabanga nenga tubadde ne analyst abadde batambuza ensonga nga bwe sino okutambula nayaze atuwe views kuki ebitambula mu ggwanga muno tusanze okula ku Lubalusewa sebo kale sebo bannaye mwe balinya abatulaba ng'obuze emirimu anti lero sigenda kuseka abasajja bali eno ekisinga okunseza producer Katabira banna Uganda oba bana bali ebweru be bantu bokka beyagaliza bokka baagala nze nkyaze mu staffa ndeke kuseka wadde ne ate bo bafunemu bo baseke olabira ensi lero sigenda kuseka ate otaseka ate bajja kuvuma ate lwaki bajaga banne musajja ate lero tasese kwalongo ndalabe yakometika naga Mustafa olaba lero asese omanye ekiri wano Mustafa siga kuruisaayo tugenda kutandikirawo nnyo nyine Dr. Jose Chameleone producer Mustafa mmanyi tamanyi kweyanjula nnyo wede baba mumanyi abadaga ne yanjula agenda kumpasa omuntu eyanjula bawasa muwaze andi agamba neyogereko abuuza myaka okweyanjula akumanyi ndayinza okubata kumanyi genda mu maaso. Okay, Dr. Jose Chameleone yaddusibwa mu ddwaliro nga embeera si nnungi yali mulwadde nnyo era ne batugamba nti aliko kikuba mukono ne batugamba nga bo bamanyi ku neeti tubeerako mo prayers bane mu musabire omuyimbi w'eggwanga eyo icon nno mu music industry ya Uganda aba ne bafaayo ne gundi z'enjawulo abamu nga bagamba si mulwadde yekwese magundi mabanja abalala kimugwanidde abalala akozesa nnyo ebiragalalagala wamu n'omwenge tuba tuli awo mutabani we ng'avaayo abba naye agamba naye taata wange ku mbeera gy'alimu mu myaka egi ajja kuba avudde mu nsi bw'aba tayambiddwa abantu abamuliraanye bonna tebategeerekeka tebamufaako bamutya oba buti mwana teyakomawo n'ayisaamu ne bajjajja b'eggaali naga nti ba ankobe baafa naye nga bulagajjavu w'abazadde baabwe olowooza tutandikirawo embeera eyo giraba buti andi Chameleone mwe muyina obuzibu abamuwa obudde. Chameleone muntu nga gwe alina okulwala nge kyoka mu ddwaliro yaliyo yekka ku olwo bayagendayo mu ddwaliro gye yali anti kati osokubanga gye bali naye nga omunene bamuleese ye munene atya ye munene asoose okulwala ogwe kyo bomanya Chameleone muntu nga abantu abaki abalala oba mabanja oba kiki okulwala we kuli nakyo kali just mwe mutalina byakukola abefuula busy mwefula busy kutabakwatako okubeera busy kubitabakwatako Chameleone muntu nga sibu serebuwo nga alwadde oyina okubanga kikwatako alani atuwa ennyimba ennungi eso kikwatako oli musawo
bina era bikwatako nakwati mabanda Uganda muino obuzibu ebakwatako ibalema nemufuka bize nnyo ne sere no muyinza noteeka mu kubita bakwatako kamiliyoni muntu ng'abantu abashi ng'abantu abalala era alina okulwala bwe gaba amabanja n'abalala balina amabanja bwe guba mwenge n'abalala bagukola ki bagunywa bwe biragalagala era eri ababikola ki negotola nti aggwawo kamiliyoni aggwawo tabadde wakuggwawo atya tabadde si wakulwala wayogera ne Katonda kamiliyoni wakuggwawo ddi ate abantu balaba akugga kyokka baali babbigisiri okuli Bobi Wine Bebe Cool kamiliyoni ne kamiliyoni mu bonna ye alabika bubi ani abadde akyagenda omuwasa kamiliyoni kiki omwagalako nnyimba ze oba mubiri gwe bwe mba mwagalako nnyimba nsigaze nnyimba ati aziyimba bw'abaggwawo nange mba nfiirwa abadde talina kuggwawo bagende kamiliyoni agenda oyimbira enensi paka kamiliyoni si yagenda okuyimbira Uganda paka era wabaggwawo ekiseera kiba kituuse ekikola ki mutabani we yatuse n'agamba taata wange bannanga aggwa agenda wa omwana amanyi baganda bagamba nti bw'okyokkaabya omwana ate yakkaabya bw'okyokkaabya omwana yakkaabya kati kamiliyoni kati ali mu kukungula bwatu bwe yasiga okitegeera yasiga ati abaana discipline babanga omwana yasobola omugambako then ate fuka tifo tuzzaako ki family yaabwe okitegeera nti wabanga aliko eyo level nti omwana yamugambako ate mu public okumugambako nno kyandibadde kitegeereka ng'amugambiddeko eno mugwe naye waba kati atuuse kugambirwako mu public ate kaseera akungule kale ali ku makungule kyeza bw'osiga obi abaana obalinda wali eri bw'otyo okkaabya omwana yakkaabya gwe kyoba omanya buli otyo okkaabya omwana yakola ki yakwekaabiza baasi kati kamiliyoni yeetereeze butereera ate era emboko zikyamuyitako naye mwe bannayuganda bafudde bize kamiliyoni mumubeere ku byammwe kamiliyoni waba wakufa ajja kufa naba wakuwona ajja kuwona totawaana kumusabira nidda sisebuna tulina osabira abantu abakungu teri alwala nga tasabirwa naye era bamala ne bafa n'oba okeera mu kyaki okusaba tekugaana kufa bantu tubasabidde basigalewo naye balemye bafudde kakati gubeera bize kubikwatako nayiza ebitankwatako mweteekako obuvunaanyizibwa obutabaliiko bannayuganda mbalaba obwedda ne ku mitimbagano okubanga beewadde obuvunaanyizibwa basaba bakola batya n'ogamba osaba ki nga beewadde obuvunaanyizibwa beewadde emirimu bafuuse bize basaba simanyi nsaba amapanaso n'okwevumira awo mu bulwadde bw'oli obwo bayita obusiru mu nsi kasi tolanko okufuuka bize kubita kukwatako awo oba musiru kasi kamiliyoni ayinza okumutwalira obudde ani muyimbiwo akunyimbira ki nze ngenda na luyimba lunyuma oba ani aluyimbye oba ani kyokka kamiliyoni yatandika okuyimba era oba waali oba taliiwo ennyimba zigenda kukubwa ziwulirizibwe ebivulu bibeerewo kakati gwe okwefuula bize mbu kamiliyoni yalwadde manya amabanja biki byakukola bibabuze fulufiga mukwano gwe yavuddeyo balina Black beetwala yani Black Badi Black banyago gamuzabuza Badi Black neno fulufiga alabika yagudde ku ngeriko omwana Badi Black simwangu yandi kati olutalo abo bajja kwesobola entalo zonna zibalimu za kiro naye bayombera byagwangawo kiro byonna goyolira beevuma byagwangawo kiro ate waliwo entalo gaza ebintu byemuyomba nga byali tebanneevumako bya misana byonna byebayombera byagwangawo kiro kale ate balabye nnyo kuba bali mu kuswala omanye amagye tegwogera bya mu nsiko naye mbaba batandise byogera era ffe tugenda batunuulira nirako amagye tegwogera byaki bya mu nsiko naye mbaba batandise okubijjayo mbalaba abale balu Balusewa TV tuline Mustafa tuyita mu nsonga ezitambudde mu ggwanga saako ne mu nsi y'ebweru Mustafa simanyi gye wabadde commissioner
Mustafa sebo nga tunzika ensonga ya Chameleone olowooza Chameleone ono ayinza kukola atya okuva mu biragalalagala ebyo kuba abantu baga nti ebiragalalaga bye bakozesa abayimbi bano biyinza okuba bye baleetera ebyo ate nga abayimbi bavuddeyo bangi tulina abayimbi abawererako ddala bakina Lucky Giant ba Jamie Kalicha baba tuteko muziryabu ba Justede abasajja abayimba ennyimba bakuyita kuyimba ng'ennyonza bali mu kutwalibwa muziryabu akati gwe kyonko yagala otegere kintu kimu industry y'okuyimba tekoma kwabo ate tewali amanyi destiny yaabwe bwibanga biragalaga kondo bye batondo bajjako era bijja bajjako gosobulira Chameleone nze kati yani gosuya gwe tumusindikira kubanga ebiragalaga tabitandise leero okitegeera ne buli kintu kibaako enkomerero ne bandogoyi ng'erima nnyo era etuuka n'ekoowa ne bwe baki ne bandogoyi ng'erima nnyo etuuka n'ekola ki n'ekoowa kati kyogamba bazadde ba Chameleone tebasobola kumubuulirirako babuulirire waaki bamuleke gwe kyogamba aba Chameleone kyekijja ekiba kisooseeyo mulire ebintu bye mugamba mbeewuunya bamubuulirira waliwo omuntu gwogana ne banne ono bwatugendako tubatwe radio yatugendako mu bintu by'okusaaga tetukyalya mbeewuunya inze olana omuntu gwe bazika ku kijji ewaffe waba asazeewo okufa afe ate bagenda muzika wange nti agenda kummalirawo ettaka era nolabika ensi wakikyawo abantu wabakooyera ddala abantu mbaagala naye kati Chameleone kati ffe tumugambe ki si muto ali above 18 ye bw'aba ateekawo omuntu gwasigala nga omuggyeko kati gwogenda mugamba ki kyatamanyi ki kubanga gwe kyomanya ebimutuukako bituuka ku iye kati gwe kyogamba olumu osingayo gwe bituukako kyogala okunnyonnyola kati nga waali omulwadde ali mu ddwaliro ye yaaliyo kati gwe nkakasa nnyo nti gwe olumu osingayo yaaliyo bwe kiri abali wa Lusaba TV tubeebaza okubanga mutugoberera aba subscribers bambi mwebale nnyo mwebali ddala ku YouTube mu subscribing tubiraba byonna n'aba commentinga mwebale nnyo mwebali ddala kuwabudde content waffe oba bitubaleetera tuline Mustafa olunaku olwaleero program nsonga ku nsonga aje Samuel Gemanya olunaku olwaleero Mustafa Commissioner ye Mathias Mpuuga yavuddeyo n'atuuza press conference n'agamba nti opposition bw'eneevaayo n'etuula ne gavumenti eri mu buyinza ne bateekawo enkwatagana eyo waliwo Uganda wejja ottuuka ekirala n'agamba nti agenda kutandika okutalaaga eggwanga nga bw'ola President Museveni bw'akola nga bw'ola Principal Bobi Wine bw'atambula naye agenda kutandika okutambula wuyo Busoga wuyo Soroti wuyo wa olabanga ebigambo bino byayogedde birina engeri gye binaakyusaamu Uganda eno kitalo nnyo era mmwe abaagala ennyo eggwanga lamwe wali badde okaaba n'okukaaba kaaba mukko bakulabe otegedde kubanga olaba kintu kibagamba nnyo buli nnaku togobereranga omuntu nga tomanyi gy'alaga togoberera omuntu kati Mpuuga disappointinze abantu abamu baleka basuze nanjala kasita yayogedde ebyo naye nze wendi sigamba wano omuntu yenna nga takunnyonnyodde ntandikira wano nkoma wano kyogamba oli ne bwajja okusaba akalulu k'obwemupi olina mubuuza nti ovaawo ddawa simusobola kumwegattako lwaki nga negattako oyo nga Mpuuga mu Uganda temuli opposition ndowooza omuntu ali ku opposition ndowooza Bobi Wine yekka naye abasigadde bali ku mirimu gyabwe ate nga nabo batuufu kuba sigwe waweerera Mpuuga ate lwaki kati omubanja ki kuba nze ndaba abantu awo Mpuuga atuyiyeeyo n'omugamba nti mwateesezaawa agamba muyiyeeyo talina na nnamba ya Mpuuga abantu bali baga Mpuuga atuyiyeeyo n'ogamba Mpuuga amutuma ki
kuba omuntu buli muntu wasoma aba n'ebigendererwa bye. Ye taata wa Mpuuga oba abazadde abamuwera bo kye baagala ekyo ng'alinamu akasente ate gwe oyagala akulwanirire byanjawulo. Taata wa Mpuuga ne maama we bamuweerera omwana waabwe ate si bwakula abeemu n'akasente. Teri aweerera mwana we kulwanirira bantu. Omwana kabamutikkira alwanirire eggwanga. Buli omu aweerera omwana we kubaamu n'akasente. Okitegedde? Kati Mpuuga tolina kye wamutuma. Ayina ebizibu bye naawe oyina ebizibu. Mbagamba nnyo mwerwanirire. Mu amagezi muli gafuna ddi ageerwanirira. Nze gwoliko. Ne banno muli bangi. Mpuuga atuyiye. Nze kale sina buzibu na Mpuuga. Kuba mmanyi yeegobera ssente ye. Kati mmwe Mpuuga mwe muli Mpuuga tali mu kulwanirira abantu ali mu kugoba ssente. Bantu ki yazaala ensi eno? Yazaala ensi eno agirwanirireko ki? Musitaafu. Mpuuga yagambye agenda kutandika okutalaaga. Kiba kiza mu kutalaaga agenda kuba abuulira abantu kiki kyaleeta. Anti mu kutalaaga kwa gamba agenda kuba ng'omuyimbi atambuza ekivvulu kati eze extras. Ekisoboka. Mpuuga bwe mumanyi bwafiiririra ensi ye. Mpuuga omumanyi mukubireko. Kubira ku Mpuuga nno kati awo. Muleke ng'okwesiba ku bantu. Wekeera ku makya weerwanire. Ekyo bagamba nnyo nti oba ku nkumbi yo. Bw'oba ng'oli ku nkumbi yo kegera ku ki? Ku nkumbi. Bw'oba olina dduuka lyo keera ku dduuka lyo. Naye muve ku mugundi ennwanirire okulwanirira akuyita atya. Ebizibu ebiri ewuwe ebiri ewuwe. Gwe bakugoba mu nju ate yayagala kugenda Dubai. Kuwummula. Kale ebizibu gwe bifaanagana. Kati gw'oyinza okubeera awo Mpuuga gweyagala akulwanire. Gwe tolina kapito. Ate yewu yayagala serezi talaagana gwanga ddamba. Gwe muli ku level. Kwega nze nyinza okuba ndi wano sina kapito. Kyokka yagenda kutamuza mafuta. Mafuta ng'ate aliko n'abalala. Kati agenda ku extras. Atambuza kivvulu kye. Mawu yavuddeyo n'amusekerera n'agamba sajja abo bansumbuwa nnyo mu tipi kookirabe. Mawu mutuufu ye pakasiza ssente ye. Yapulidikira n'agamba no sunu bagenda kunneegattako sibeebo tebatabye. Mawu yagamba nti ssaawa yonna abo abamanyi nti Mpuuga agenda kuba atwegattako bonna abo. Era talinaamu yadde kyonna. Talina mbuzibu bwonna. Olabira ddala nti Mpuuga kyagenda okubanga atambuza. Tekirina okiyambira bannayuganda. Tekirina bannayuganda ebizibu byabwe si bya Mpuuga kubalambulako. Si byebyo ebizibu bya bannayuganda. Buli wagenda agenda leka asimyewo bbowa. Kuba onga nti Mpuuga agenda kulambula eggwanga. Buli wagenda okutuuka agenda kuweka asimyewo bbowa. Oba agenda kulekawo eddwaliro. Ekitegeeza bw'aba wakutalaaga yandibadde ate si agenda nomanya nti atuuseeko wa nti ekyenjojo baagala ki nti awaleseewo eddwaliro. Awo mba nkuwulira. Naye agenda kulekawo kiwalaga kuŋŋamba okutalaaga. Ali ku extras atambuza kivvulu kye. Mpuuga omulabanga agenda okwesimbawo kuba pulezidenti. Ne we yeesimo ne bw'ateesimo omulamwa tewali. Nze akyayogera ekigambo nawulira naye kennyini. Yagambye nti ayagala aba opposition bakwatagane na gavumenti basobola okubanga battaanya ensonga biki ebigaanyi. Kati kyembuuza Mpuuga yakoze statement era yeetaaga omuntu omusiru ennyo gitegeera. Yeetaaga abantu afune abakuŋŋaanya abagwagwa nga bangi. Nga oba kiganda ky'abagwagwa abannyonnyole. Kakati ye kyagamba opposition erina okwogera ne gavumenti. Ate ejjeko gavumenti bateese ne gavumenti engeri yojjijjako. Mbu ku bintu ebimu nga bonoga nti tugeze kino kigaanyi mu ggwanga opposition yogera ne gavumenti esobola okubanga ederivalinga kati by'ebyokufuga bo babivuddeko kati baagala gavumenti etereeze. N'ekira nti ayagala nnyo boogezagana ne gavumenti nti basobole okuvaako mu buyinza mu mirembe. Gavumenti obuyinza buyita kaboozi nti kakuteesa. Wanje obuyinza si kaboozi nti kakuteesa. Kali bwe kyagamba nti gavumenti ebaweemu.
mu mirembe tuleke kubanga zino nsibo olaba zisiriya bolabe zisiribya ye kyatamanyi obukulembeze tebuviikako mu nsi n'abazungu abo balaba nabo bavaako lwabuwaze kyovola era ne mu America gye bagala ebisanja bibiri batono nnyo abatabimalayo kale ngeri gye baagala ennyo democracy yandibadde yeesimbayo ekisanja kitya kimu naye era omulabe era ebibiri bimala kuggwayo n'alyoka akola ki kati kintu bukulembeze tebuviikako olaba oli alemera ku bwa muzikiti n'alemera awo ku bwa imaamu noga nti swala zaffe azitunda kiki ennyo ekimusibye wano kintu bukulembeze kiveeko Mustafa imaamu asobola okulemera ku muzikiti noga nti ne bwe tuvaawo swala azitunda kiki ekimusibye ennyo wano nina muganda wange buli dakiika bamuyita Kagere buli dakiika bagamba Reverend yo natuyisiza tugenda kumujjawo niyo olutalo lubeereyo mu makanisa nze kugamba nze mbeera ku muzikiti oli n'alembera ku bwa chairman w'omuzikiti noga naye kiki kyafe nnyo wali kyetutundawo ate ng'agamba tafunamu noga nti bwe tuvaawo yeekweka swala n'azisaba mu ssente nga gola tewali kyemutundawo buli ajja okusaala agenda buli kakati obukulembeze mpuga ebyaga nti bamuweemu ebyalimba ate tebajja muwa bibiri ssente na buyinza tebajja muwa bye tebayagala yafune bibiri ssente n'obuyinza si emirimu siwe gitambula kati ssente zazifuna agenda kutalagisa kigaali eggwanga agenda ditalagisa gaali badda ku bantu ne babafuulinga ne bababonyabo ne babuzaako emirembe bantu babaleke bakole emirimu gyabwe ne olabanga mpuga ebyobufuzi bye gyavudde yonna olabyeyo paka watuuse kati olaba nti ebyobufuzi alinga abiwangudde atasobola abiwangula ebyobufuzi byaffe by'Abaganda bina ebituuka ne bikona lwankwe omuganda gwe wootuukira omulabira nti ate kati wana ali ku climax ate waagwira kali mpuga yajja bulungi ate kati agwiridde wano omulugube n'enkwe naye agwa omulaba otya ati omuntu byakola byebikulaga nti akoze eki nkyagudde kati akyalina kyayinza tutugamba naawe takyalina kyayinza tutugamba abali balwaseba TV tuli ne Mustafa olunaku olwaleero abateekamu ensimbi ye Julie Classic omumanyi mumanyi ndavaako ssente Julie Classic Fashions bayinza okuba bakatandika kampuni ekyali nto etandika butandisi nanga nti sirina Julie Classic Fashions basangibwawo ku Mabanda Matuga Matuga kyamu afuse mungi ennaku zino balwaki bantu bagagga ate jamu abawante ndeze zikola jamu abantu mu Uganda bagagga Mustafa gwe ngamba ti jamu wante ndeze zikola jamu oba jamu kyoyogedde otegeeza kirala Julie Classic Fashions basangibwawo ku Mabanda ngendayo abaana bali mu holiday bawa abaana basobola okubanga bayigiriza okutunga engoye z'omulembe jukira nti bayina ebyuma ebyenjawulo okuli ebyamasannyalaze n'ebyokusamba kubayita okusamba n'ebyokusamba oba kusotta namba zaabwe weziri awo ku screen yaffe basobola okubanga kubira ba directors omukyala n'omwami webali basobola okubanga bakukolaki bakuweereza mu mpeereza ennungi omwana mwesigisa oba Julie Classic Fashions Mustafa Prime Minister Nabanja yali Bulambuli jali ettaka gye lyabumbuluka bakwita kubumbuluka government yavuddeyo netegeeza nti nesaba Minister ya Finance bawe millions bawe obuwumbi 5 basobola okugulira abantu baneki ettaka era negamba government nti buli muntu bagenda muwa millions 10 babasengule wabula bakulembeze bayo baga nti abantu baabwe siba mativu ne sente government zegendo ba kuba abamu badde balimye emwanyi zaabwe balimye ebirime byabwe ekirala abamu bazimba millions 10 tezija so agenda kukola ki
kuzimba nagezola nga minister naye akandudde ku ddoboozi naga nti bwe bakiganyi nga sente muzikiza mugenda kuvaawo by force tetujja bakiza oba sekyo mukize mufiire mu ttaka lyammwe kuba ntegeera bulungi golooza kiki ekiri wano abantu bano beetaaga kusomesa beetaaga kuyambibwa oba sente beetaaga kuzongeramu obasomesa eki ettaka terigwa bw'olaba bwe bali beetaaga kusomesa beetaaga buyambi obasomesa eki kyetaaga buyambi sagamba olinga agenze negaa nti ndaba asaasidde nnyo negaa yabandiyambye abantu nga ndaba obusaasizi bungi okusinga obuyambi nga olaba bali mu kusaasira nnyo ate ffe abaganda tugaa nti obuyambi butono businga okusaasira okungi olina wajja ne loole nga yakusaasira gwe obuyambi noetera mu kaveera osinga sikuddawo nga kitalo olina wajja ne loole y'okusaasira gwe obuyambi noetera mu kaveera omaliriza omusinze era bagakale ono okusaasira okungi ati kati obuyambi bw'oyogerako bwabaweereddwa bagenda bawa miliyoni 10 babagulye n'ettaka miliyoni 10 tezirina kyezikola tezirina naye lwakubaira tebalina kyakukola balina ozikwata oba okufiirwa anti yafirika yo teteteesa era balina ozikwata ate mu bwangu nno ziyinza n'okusalika empewo ejja zifuuwako awo bwe balwawo waliwo bayinza ozivugamu emmotoka empewo awo ezifuuwa awo bigwa tebiraze nezikoona mu 5 okola nga bagatukuwa 5 so balina okwanguwa bwanguyi tebamanyi banategeera gavumenti ze bali mu zino za Afirika obulamu bw'abantu buvaluwinga katono kale ate balina bavaluwinga ki obulamu babuvaluwinga kitono anti gavumenti za Afirika obulamu bw'abantu zibuvaluwinga katono kale ezo miliyoni 10 zebabawadde bo balaba zimala naye prime minister tuta obudde babambi abeerayo mulaba mu buutusi mulimu ogwo gwe mulimu gwe ate omwebaza ate mulimu gwe ki abasajja abasinga babeera mu ofiisi ate bw'oli bwatuukiriza omulimu gwe nti olwakoze nnyo gwe wandigenzeeyo kati gwe gendayo kale guli mulimu gwe kati omwebaza kyakola nnyo nikwe tulwabyakola ati gwe mulimu gwe kati oli bwateeba goolo nti ate olwateebye ate bamutadde mu kuteeba kyogamba nti abantu bano abazanyi b'omupiira bwate bale tulina kumwebaza ate gwe mulimu gwe Musafa wagira timu ki omupiira ebungereza mpagira Manchester United nga muli bubi fa bakakuba Man City otumanyira sia kuba saba minister yesaba minister gwe nakalaba atuuka ku ground abasigadde bonna babeeranga mu office zaabwe ground atuukireyo ku sente ze gwe ground kijonyumya gwe kyomanya buli omukozi wa gavumenti waseetwa ku bigere kwe kupakasa obadoga nti akwata musa we n'atuuka ku ground gyonyumya kyogamba nti bw'avaawo bw'ati ziba nsimbi kati byonyumyamu byo byowana ground yo sigitegeera gwe mulimu gwe ensimbi zibeerawo kati buli wavaalo baga tumuteddemu amafuta buli waseetula ekigere bw'ati yaba ali mu kupakasa ate gwe yonyumya nti ali akola nnyo okufa gwe mulimu gwe kyoga gwe prime minister gwe badde oyagala obbikola anti kati alikola ali ku mulimu gwe atuukiriza buvunaanyizibwa abo kizawo tetulina na kumuwaana ate empaana eki wabula musiima mangu oli bwayambala buutusi nga akutuddeko kawumbi nga gwe okuba engalo ogambye otya muli baddugavu batuufu oli akola atya oli wajjira mu buutusi n'akutwalako akawumbi ng'ogaa nti munnange akola yajjidde mu buutusi kumba batutte ensimbi mma kituufu muli baddugavu gavumenti Musafa yaleese etteeka erikwatagana ku vanira bategeezezza nti vanira buli mulimi wa vanira agenda kuba amanyikwa mu ggwanga ekisooka vanira bagenda mukungulira wamu tugeze vanira waba wakumala emyezi 4 mwena muyina kukungula omulundi ogwo
ekirala mulinda bw'oba ogenda omukungula balina okusindikira omulimisa n'ayimirirawo awo ng'okola ki okungula balina okusindikira omupoliisi omulimisa oba ate yaliwo oyo producer omulimisa nga mupoliisi ate yaliwo oyo kati nga newa poliisi omulimisa nga newali ndowooza nga naye ali awo okungula balaba si byakulimba ggwanga olaba nga etteeka lino teriise kunyigiriza bannayuganda abadde beerimira vanira vanira atandise okulinnya ebbeeyi lulinga wadde tebabyogera kali ye gwe bagamba okungula mu budde byonna ebyo mbiwulidde byonna byoyogera ye nga bataddemu ki ettaka lyabwe ensigo yaabwe ku byonna awo kyekyabwe bo bagenda kujja kukungula bukunguzi ati gavumenti ogimanyi yo buli kimu ekibeerawo kiba kyayo bo baagala basibe ente ku musenyu nga bebakama basibe baagala gavumenti ye kyeyagala esibe ente ku musenyu ng'eno bwegikama ejja nno okukama omusaayi eryo jjoogo gw'osiba ente ku musenyu ng'eno bwogikama bagenda tteekamu ki balege nti ebigimusa byabwe ensigo yaabwe buli kimu kyabwe naye bunasi byonna byeyogera sinna buli yako gavumenti weeteekeramu gwolaba weeteekeramu kyesina bakutegeera nti bw'omala bwoti okukungula nga ne bali bakukuumyawo bamutwala oba bamulekawo baleka bajjira mumutwala naye nze konsaani yange weeri bataddemu ki kuba gwenna amateeka geetaaga oggawa omuntu ng'olina kyomutaddemu oba ensigo yiye oba ebigimusa ebyo oba kiki oba ettaka liryo niye oli wabanga ali ku ttaka lye ebigimusa ebyo tolinawo omuyambi gwe nojjira mu kkungula oba osibye ente ku musenyu ng'ate bw'oyagala ogikama ente yeetaaga siba ku muddo oba onoogikama yeetaaga siba ku muddo kwega gavumenti ebeereko nayo kyeteekamu omuntu kyalaga nti kino tulage ku laavu yaayo naye begamba ojja kujja buzimbu kukungula zino essaawa kungula weebuti awo ebeenyigiriza bantu ebeeko kyeteekamu naffe tulabeko tugaye nti gavumenti kuvanira mutuufu yo yatabuka ebigimusa byabwereere buli kimu kyawano awo mba nkulaba muganda wange kali smart nkutumirako omusajja omumanyi Jose kali smart musajja muzanyi wa Uganda mumanyi musajja wange so webali jo tusake engalo tusimane naffe tuyite tujjeyo tunywe ku byonywako nyirira nnyo olimba naawe ate tunywe ndaffe ku bitu twaleko mu bugundi za mu buchayi bwabwe bw'ebbeeyi buli buchayi bw'ebbeeyi kakopo we kati wallahi abantu bakola omuntu omulala gwenda akola ennyo ali mu ofisi ya Ajati Namyalo omukyalo oyo buli wamu abeerawo awagira abayimbi ogekulaba ali mu kivulu muli NRM inamu abantu so abakola omukyalo oyo tatudde ndaba digida akola buli kimu kino kino ogona wala ali awo awagidde abayimbi amanyi n'okuyimba sebo kyava omanyi okuyimba bali bale tojerega abayimbi kuba tosobola anti sinze nabatuma bo basobola ate bayimbira nze ogabe bayimba nga nfunamu bayimbira bibafunamu abayimbi kyoba nange byenkola nze nfunamu tosomesa abantu ne bate basomye mbeerawo zino buli manyi adisi joba bulijjo nti balina kibayigamu anti ngamba ne babaganya okuyiga nga tebasomye anti nze nyina okubeerawo saatondebwa kubayigiriza tewali yakutuma abakungu ba gavumenti bavuddeyo ne bagamba nti obutwa bususse mu ggwanga obuweebwa abakungu ne bagamba nti obadde okimanyi nti abakungu kati ne mutegeka ki tebakyalya mmere tebakyanywa oba ulya bulungi mutekawo ebyokunywa oba mazzi oba kitebabinywa abamu batambula na fulasika zaabwe eggwanga lituuse okuba ku bunkenke bwerutyo ng'abakungu ne woba omuyizi takyayaga kulya kintu kyonna abakungu ne baba tebalidde ku mikolo era emmere eriibwa ate omukungu ali esuwaani mmeka Mustafa ndi ku bulamu bw'abantu omukungu naye tugeze oyise omugenyi omukulu oyise mupi aganya okulya emmere omanyi bw'oba owulira muli ani ng'awulira ati mwine ebintu ebibaluma ate nga tebinnuma
oba oli talidde oba alidde amanyi kasita abangi babanga bakoze eki nga balidde mweleka ensi eno giraba aje ensi gwe ensi giteetambule nga Mungu wagikolayo ii lwako mumwetekako obuvunanyizibwa nobeera ku kino nobeera ku kiri bolabona atalidde bolabona akoze ensi ya Mungu gite ensi ya Katonda ensi ya Katonda egenda kubeerawo paka kwega abakungu ne bemuyita n'atalya sinyiga agende mumwetekako wejjeeko ebizibu ebimu kuba okufa ko weekuli obutwa ate babwewa gwosobola bubawa beba bwewa kati benyini beetereze fe abanaku tuli ku nkumbi yaffe tukuwona tetulina buzibu tulinda Mungu kyaleeta era bo bwe balina obuzibu bwabwe kati bagambe nti bo beetereze naye ffe abantu fe aba wansi fe tuli ku nkumbi yaffe tukuwona omanyi okulima okujja kutubuzaabuza anti waliwo naffe abalimisa olugalo butya tusonga busonzi nti lima wali ate wekula emmere ebayiyo gavumenti evuddeyo ne bakita bati evuddeyo ne projects ez'amaanyi ez'okulaakulanya bannayuganda yaleeta operation wealth creation bwekiri nereeta NADS nereeta emyoga kati yaleese PDM ensimbi ezo bazisiga muki mu bantu ne bakola ki n'ekisinza okumalamu amaanyi ku PDM ti PDM mu staff nze ndabanga bagireeta nga baga nti yabawejjira abantu abatalina ki nsimbi naye kati essaawa yakakati bali be bakola ki be bafunamu be balya abakungu ate goza ensimbi eno nawe yambira abantu anti kyo gwe kyoba omanya ensi za Afrika zino nzibu nnyo gwe kyoleeta nti kyakuyamba banaku ate kiyamba bagagga olabira naku kkubo ne bateekamu ate bwe bateekawo wookowe ey'ebigere ate ogenda okanga ya boda bwe yayiseewo kati yo Afrika bwetyo yakola ki omuntu wa wansi kyova olaba nkugamba nnyo keera ku makya buli muvubuka ali mu nsi keera ku makya weerwaneko wekka okitegeera teri agenda kukulwanirira tugamba nti ate tewali bagenda tulwanirira era tugamba nti munnawe yabufuzi gundi nti agenda okunwanirira keera ku makya keera ku mulimu gwo kerere yenna yonna gw'okuba mukube ng'oli ku mulimu gwo kuba bw'osiiba enjala ogenda gisiiba bwogo omwana we bamugoba nti tebagenda mumugoba owange bamugoba ate owange aba atudde byonna byonna kerere yonna gy'okuba simanyi gundi awangule gundi yesimbewo gikubire ku mulimu gwo okitegeera sewo gikubire ku mulimu gwo emirimu abantu bagiina niye abamu bagaana buganyina kukola kubanga gwe kyoba omanya ebbola ly'emirimu terigenda kuggwawo awo wenyini ani gundi leader of opposition Joel Senyonyi yavudde n'aga nti eggwanga temuli mirimu ate tegiriimu gitya emirimu giba bwe giti muno Mustafa singa mulimu emirimu abaana bali bete bagenda bweru kola buddu ekiri mu nsi za Afrika si bbula lya mirimu bbula lya mpapula kati mwebe temubyawula ontegedde emirimu gibaawo naye empapula ezigujjayo ze zitakola ki ate bano kye batabagamba bannamu ab'ebyobufuzi okitegedde nti emirimu gibaawo naye empapula ezijjayo mulimu ogwo ze zitakola ki zitaliiwo empapula ziriwa ebyetaagisa nga ki bwe bakeera kumanya baga nti wali baagala manager ku bantu nga 10 abalina empapula oli esayinza oli byayagala oyinza okusangako ng'omu okitegedde kati okusoma katabirayo sinayogera bulungi bannayuganda basomye naye kati problemu eri mu Uganda eri emu nti aweerera teyasoma tamanyi mwana gwawe erya kyasoma okitegedde
era bwe mbawulira awo ng'agamba mwana wa gundi baamutikira avuga boda simanyi mwana wa gundi baamutikira avuga kyo eno gawuni si esaba omulimu gawuni eno gye weyambala wa university yeeri fane nti engeri gye mba abantu bakulu mwenna ebatikkira ate batikkira tasomye anti mwenna nga muli mu kiraasi mwenna ebambaza gawuni naye diguli ezo ze bagaba zirimu kiraasi ezi waliwo diguli efuluma gye bayita paasi diguli kati era gwe mukwano gwe atalina mulimu genda omubuuze naye diguli eyo gy'olina diguli eki genda okimubuuzeeko mutuukeko mubuuze naye gwe diguli ogwonafuna mirimu bw'ofuna nga mukwano gwe atalina mulimu nga wamula nga ayambadde gawuni naye mubuuzeeko naye owaaye olina diguli ki eyo kati nga katabyaganye nti bannayuganda nga basoma kati ye tayawula lugoye nampapula ye gawuni zino kuba yo university eri fane fena tuba abantu bakulu yo mwenna mwambala gawuni owa first class owa second n'owa pass diguli ate bwe okiyinza okwewuunya nga ate afunye pass gye basinze n'okufumba emmere nnyingi nga ku mukolo gwe gye basinze emmere nnyingi naye nga diguli gy'alina talina waagenda kufuna mulimu ine mbawulira awo n'abasajja abakulu nga babyogera mbu mwana wagundi bamutikkira simanyi mwana wagundi bamutikkira talina mulimu ne tulya n'emmere ku mukolo genda okere ku makya omubuuze naye muganda wange emirimu gyo gikuze naye olina diguli kika ki eyo olabe kyova olaba kizibu nnyo okusanga asomye ng'ayomba nti talina mulimu gwe yamulengera nga bamutikkira gw'oyogera gw'omwogerera ekyo kimanyi soka oziriremu kizibu nnyo okusanga gwe batikkidde nga talina mulimu ng'ayogera ye nga akuba akameeza naye mwe abaliyo ku mukolo gwe mumwogerera mu omwana wagundi bamutikkira ye ng'asirise ye ekituufu akimanyi nti alina paasi diguli ye muki munkwawa talina gyagenda kufuna mulimu talina mugenda kkanya baana tumuyomberako naye nga ye yaba contented yaba kituufu akimanyi nze mundeke etosobola kumusanga era kyova kyekiri kyogere nti university eri fane mwenenge gye mba abantu abakulu ebatikkira kati yetikkira okusinza ye ebbaluwa ekuwa okusinza ku performance yo kakati gwe omuzadde nesenga w'omwana mwe temumanya mukanya kufumba mmere okuba mulaba bamuwadde ayambadde epapula ate ezi munnange banneewuunyisa babakuba ebifaananyi epapula baziweseemu bati bazisinga mwe bati tayagala mugisomeko mustafa bagraduates babakuba ekifaananyi olupapula lukoza nga alufunyizaamu bwati tayagala mulabe paasi diguli ye eyo ze bayina nze katabira zagambo bannayuganda nga basomye ye alabangu yalowooza olugoye lwe lusaba omulimu katabira bw'otuuka osaba omulimu gawuni ogijjamu n'owaayo empapula otegedde kakati empapula z'owaayo wali ki wali challenge kati mmwe kyemwogere ennyo bannayuganda mbu abaana tubaweeredde gwenda obuuze omwana wo niyo olina diguli ki eyo ddala ebuliddwa omulimu kiki kiwage nti abazadde abaweerera ate bo tebasoma kati ababina empapula zaba bitegeera ye alaba gawuni era kyova olaba tosobola kuleeta muntu nga yasoma nga ye ayogera nti siina mulimu mumwogerera ye tasobola kuba akimanyi ye amanyi kyakola ki kyakutte nti yayitayo buyisi ku university naye teyayita era gwe tosobola kumusanga nga ye akuba akameeza mumwogerera abaalabanga abaalya ku mmere ye ku mmere y'omukolo nti ayi mwana wagundi bamuweerera omwana wagundi talina mulimu igenda omubuuzeeko nti why ni diguli oyina kika ki eyo okitegedde mustafa UCC yavuddeyo neyongeredde okusiba nati ku bayimbi baffe kuli Gravity n'ennyimba ze iziwemula ne Lipazo olabanga nati eno egenda kukola kwaba bagalina okuyimba ewantu era nebaga nti we bakusanga nga omuyimbisizza baatugambye nti ezo ennyimba ezo zibasaakolinze zaba talina kuyimba kakati ate ze ziriko kakati interpretation y'ekiragiro ekyo yansobedde ate oli bw'ateekamu egundi twaka yaalwo bano audience n'erweyimbira abantu bagambye
tujja teeka mutulu akatuyimbire kati interpretation y'ekiragiro yagenda nti ezo ennyimba zebalina ziyimba kakati kyeŋŋamba nti watya gwoyogera ekyo omuyimbi ate wateeka mutulu aka bali abawagizi ne balweyimbira kyo kigenda kuba kitya tugeze mu luganyi naye kati tululeese nga olwo lwaliri pazo nga tutaddemu twakayalwa abantu bananko okulweyimbira nyina omuyimbi omu ajja nasooka n'atuyimbisaamu awo bamuyita acidic vocals bajja ku stage nasooka n'asirika ne muyimba nga mulimu twaka kakyotegeeza nti liri pazo bajja ku stage dijja nateekamu twaka mwami Nyombi Tembo awo agenda kukola atya kuba bali yabaganya okuyimba Nyombi Tembo nga namuwulira dda abo tebanyuka tebanyuka abo tebanyuka waba beeyubula bakola ki baleka beeyubula kakati mukulu kyemubuuza awo wagenda kukola watya kubanga yo omuyimbi agambe kale nze zikiza sigenda dukola luyimba kale ate bali we balweyimbira bali abali muli mu kivvulu lubona baba bakwata babasiba agenda kusiba ekivvulu kyonna empisa bamanyi zirina okutandikira eyo batandikidde wala mwami Nyombi Tembo oli wala nnyo nnyo eyo gyogamba tebayimba nyimba mbizo zafuluma dda kiza balina kikola nga zikyali mu production kubanga oluyimba okugenda mu kivvulu n'okuluwuliza ki ekisooka oluyimba okugenda mu kivvulu n'okuluwuliriza kuba abantu bagenda okukuŋŋaana nga bamaze kuba nti yiiti kale kitegeeza ogamba nti aluyimba mu kivvulu ate eno gye lwasoose kubanga bagenda oluyimba oddukolera ekivvulu kitegeeza abantu bamaze oddumanya kituufu so oyinza kukola lonchi nga tonna era lonchi ebaako nti nkoze lonchi ya luyimba luno kirowooza nti osobola okukola lonchi y'oluyimba luno n'ofulumya mwaka ogujja ogamba ne nyinayo lonchi y'oluyimba olupya lujja ensi neekuŋŋaana kitegeeza ogenda okukola lonchi oluyimba lubanza okuwingira kati mu byonna mukuwumba olaba nti tebijja kukola tebisobola yanyumiza mbunyumya era nga yatudde mu press conference yanyumiza mbunyumya yekyaga nti empisa ziri mu kivvulu empisa ate mu kivvulu in fact mu kivvulu yandibalese ne baluyimba kubeera n'ezaba Jamaica bazikubirayo naye ne waffe mu baana eno yewali obuzibu ate nga zaatuukayo dda obuzibu tewali kibunu kivvulu kubanga kimetodde waka ng'omwana alikuyimbira kwa kati olwali pazo kale tebalukubye mu kivvulu ate ezaba Jamaica abali obwerere bali muzikuba nze omwana yayimba ng'oluyimba lwa Yangamulo bayita batolo oluyimba luyaddamu ne Shiba tipimika yangamba nga titinika buli wenzirayo ngendo kizuula nga wadde ayimba kigambo ekyo sipimika ndufuna bamaze dukola mu remix ninga omwana yamanya dolima nga sirumanya dumanya fa abasinga ngo kumanya n'ennyimba kakati mwami Nyombi ebyo byalimu ali malala eri mu kivvulu gyawo za luyimba tebalukubira wali yeza Jamaica ate enkambwe nyezi tamayino naluono ate zo baba kyazikirizo zikuba ezo zote zina zosizabuwemu okay Mustafa mbane gamba nti Mese Bontwe yatufuddeko era kitalo nnyo kitalo ddala amalula family Mese Bontwe twabiranga n'ebiseera ebyo nga batuzanyira emizanyo emirungi paka n'agenda ebweru tuli awo ng'ekivvulu kya Moti kituuse Mese Bontwe nafa amuno baseka ayita Kabadi naye ekivvulu kyasigale kigenda embeera eno yaggwawo nti ekikanga bwe kigwawo omuntu mukyusa buli kimu zirandema ekivvulu kigenda kusazibwamu ate nga kyabadde kyakufuna bufunya ate tukisazeemu blessing in disguise gye bayita blessing in disguise sipataawo ati byonna tubyagala okungubaga tukwagala n'akasente ate akasente kyekikulu jjukira Mese yafudde eddayi talina kyagula ate ffe tukyagula ebintu bingi okay yafudde bamota kyetaaga okugula engoye ayetaaga okugula kigatoga mama ayetakola omuntu oba ofudde abulawo bulamu bulina okugenda mu maaso okufa gwa tekuyimiriza bulamu ekyo mulina okkiyiga abantu tujja bigenda tubibagamba mpola mpola nti okufa gwofa tolina kyokyusa mu nsi ekyo abantu nga bona empulira nti ali mu America kati saakati okugjayo mayiti ye baagala millions 8 baagala kubasondera tebaba na ssente basajja battu
teri sente mu America nze abasajja batugamba nti mu America Canada London ogeneyo ngo buli mwezi ofuna $3,000,000 twabangayo mukazi nga buli ali kukyala buli amwagala ka muzaala mugwe n'omwagala ko ne bigaana nakola ta omukazi nga basajja bamuzaddemu nga bana gulu omwagadde kale no n'atafuna lubuto nyinza okuba mbadde siri mu mudu za kuzaala ate ensonga endala etya emu gyompadde ate endala nyinza okuba nga kwolwo embeera tebadde obimanyi nti kuba okuzaala kakati byonna byongamba bize mu mbeera ya Messi lwaki sente bamukola ki bamusondera busondezi nti bigaana gwe tugana nti nno buli asomera mu ssomero eriisa abaana buli mwana abeeramu abaayita buli ssomero eddungi tugana nti buli asomeramu alina okuyita mubaamu ebikonwa ng'omwana ye yakona ate nga bamutusa baana eno nti jangu omwana obanga onenya omwana we okusemba sooka ojjukiremu gwe wabanga waakumeka liirako bw'oba onenya omwana we nti lwaki obadde wa 17 ku baana 18 gwe sooka okwemu akafaanyi nga tonaba mumunenya gwe taata we gwe wabanga waakumeka oba wakulemberanga omwana we asemba oli waddembe omumunenya naye oba naye tokulemberangako omwana mugende empola ajja kuddamu ekigambo kati kyogamba nti ekintu ekyo mbadde manyi nti gavumenti era bwetuyambako abantu ngaabo nebakomyawo gavumenti ye yamuseewo enezza buli omu banaera musobeka musobola bwe yali agenda yagitegeeza bizimanya kuba visa bazijjuza nga buli kimu kiye bw'omanya nti omwana wa neighbor asoma kitegeeza waayo fees bwe gavumenti mulimu ebintu ebimu byemuyira ogenze mu America ogenze kukola si bwe kiri ate ate asigadde wano talina mulimu bwe tuba tusondera gwe yagenda okukola ate olwo yasigala wano mulimu ebintu ebimu byemufuula eby'amaanyi ze nga ndaba bitono nga byakwefaako famire zammwe zibeereko ez'amaanyi gavumenti erina bweyinza kuyamba abantu abo bannayuganda abalemerayo ng'oluusi bafiiriddeyo kati ate eyamba omulambo nga n'abalamu tebannafuna kyakulya omulambo guli ku bwangu nnyo okudda ti mu ttaka bagusookayo bwe banaazifuna bwe banaamuleetera gupapa akyate ti mu ntaana badduka bagusookayo waliyo eri okwesindika oba aziikibwa mwaka gujja ekikulu ky'abantu balamu gwofa kati ku mmesa omufaate gweyangal omuziiko omugoba kuki gwoza bazadde be tebalumwa si yasoose okufa si yasoose staff olaga nti gwe olina ebitakuluma wadde ennumwa naye ezo okuluma kwange sagala kubona ensi wajja oba olumwa okulumako tekulwansi gwe bosiiba enjala ffena tuba tetugisiibye naye omuntu omulumirwako ebikunyigiriza anti okulumwa sikwampaka gwe ebikunyigiriza si bye binyigiriza nze okitegeera ate nze Katonda yannyamba ne ŋŋendako ku ssomero bw'okuggyako nga nze ekintu ekituuse nga tekituukangako mu nsi awo wentula ne neewuunya ekintu nga kituusewo nga tokirabangako niyo okufiirwa eriyo n'abafiirwa ab'emyezi eriyo afiirwa owa pittu oyo nno afiiriddwa mukadde okufa weekuli ate kutoka nti olwokuba ofudde nti ensi egenda emirimu gigenda kuyimirira bakeera genda kukola ekyo ekitatambula kati abalumiddwa ennyo mmese kuliko atannalya ku kintu abamu kabana kajanja abalumiddwa kuliko atannalya era wali bakaba bamugamba nti suulayo ku buugi ebintu ebimu muyina okubiyiga nti ekintu kyonna nga kikutuuseeko sooka olune mukyali kituuse ku muntu awo kakkane olwo tijjo lwe muliko mutijja butizzi mugamba nti olwo mumese mumwagala nnyo omufadde mbwadda mumuzza ku ssomero mumuzzaawo
wanaddira Sunset Junior Schools bano nno nga basomesa abaana amasomero ga Director Chito Muhammad Kabuye basa balina branches 3 balina Ematuga Ekawanda ne Kawempe batuukirire basobole okubanga obesigisa n'abaana bo babenga babakola ki babasomesa obulungi obutagambika. Mustafa nyina omuze gwenda bokususse nti abawala ensangi zino bafumbi banjula bajukira abana be banjula emirundi egiwere 3 2 4 5 kafuse kagenderere nga abazadde babikola omuwala najja Mustafa nayanjula kwe nimufunamu katondo oba mufunamu biki tuba tuli awo ngate balese ebintu ebirala tuba tuli awo ngate balese ebintu ebirala kiki ekiri mu ggwanga ennono ya Buganda egenda esanzibwawo bwetyo abazadde baagala byanfuna gwe tobyagala naye gwe manje kitegeeza Mustafa gwe muzadde omwana nakuleta leero omulenzi ne baleeta ebintu ne mubirya n'omuddamu nawe oba olyawo nti ataleesa omulala oli twayawukana temusobola kutuuza abaana bamwe babuulirira kaakati omwana wo okwawukana n'omusajja n'okumutuga ogenda naki atya anti oyagala abeereyo kumpaka okuvaayo n'okumukuleetera mu keesi kyekisinga ndabanga abazadde bano benga bebaagala ebintu niyo bakuleetedde etanka nenkya bakuleetedde etanka gwe olumirirwa baliwo abana abanjula bajjako ssente bono gwe bawa gwe wayi tasobola kukoowa omuzadde ate yasobola okukoowa kati ono gwe bajijjako gwe olumirirwa nga ate ye teyeerumirirwa ye nga teyeerumiriddwa kubanga ekintu kyandibadde nti omuntu okwanjula omuntu ekyamazima omaze mutegeera kati waba asaze wayanjule gwatannategeera ngera olumirirwa oyo lekasasulira obusiru bwe abo namu bagula n'amatanka nga newaaba mama bwe tegaliiyo oli naagula tanka naye ngeri mbazadde beteri newuwe nno oluusi ng'onayanjulanga waaku naye nga newuwe amazzi bagajja ku bbowa nga talina na tanka ozanyisa abagwagwa bakisobola ekyaffe batutiisiza okwanjula abantu batwala ebintu bingi bajja gwe batoyanjudde abala bajja kwanjula obwavu otobuteekanga ku bantu ebikuluma obanga oteesa nakiga teeseza ggwe nga ggwe togamba ffe bajja tugagamba ggwe abantu gye bali baagi gwe toboogerera bajja kweyogerera ebyo emukola mbuffe twalonze gundi watiikinza akalulu kamu ate obuza twalonze gundi idako oli atiikinga akalulu kamu najja nga kuba embeekulo ku kyalo kyonna mbuffe tulonze gundi nombuuza otiikinza obuli nti ate kamu noga otegeera bulungi toyogereranga bantu gobanga oyogera weyogereko obwavu bwa bukuluma gaa nti obwavu bukola ki bunuma itogaa nino obwavu butuluma ebyo bigambo batonda bimala bifuluma ngeri wali asasula emmotoka milioni 10 naye nga gwoza obwavu kati gwoyogereko wekka nti obwavu bukola ki bunuma tujja kitegeera naye totwogerera gwogaa nti bakugobye mu nju ate ffe tuzzaako langi kunyiriza Krisimansi okitegedde ssebo lidako gwosobola okuba nga bagoba mu nnyumba kati nze saa zino ate nzizaako kalangi Krisimansi innovation kali bizibu byanjawulo toyogereranga bantu ate toyogereranga omuntu gw'otaasuze naye olaba ne gwasuze naye akulyamu olukwe ne muteesa kirala n'akola kirala kati ono gw'olengera ku mawulire mu mpuuga yatuvaamu wateesa naye ekyo n'ennamba ye togiina omanyi mpuuga gy'asula tasula Masaka eri gy'akiikirira naawe yakuvaamu toyogereranga muntu anti ffe twajja tumuzimba mwe mwamuweerera gwe waberera mpuuga wamuzimba ki nali muto kati wamuzimba ki kiki wamuzimba mwesiba ku bantu teweesiba ku muntu bw'obeera nkugamba oba oyina omuntu yenna bannaive abatulaba manya nnaku yo keera ku makya ku mulimu gwo ebakuddamu okukubira n'okuba embeeku n'ogikubira n'ogikubira nti egenda kukuyamba manya buzibu byo
kera kumacha ne gwanga lyange linkwatako kubanga namba neba ne kino si kituufu bwe bali kukwata kadi lwakiri obonaboneramu bwe bali kukwata ku lwakiri obonaboneramu okimanyi Mustafa abantu bati okuba embaga ebiseera by'ensangi zino nti abantu ebiseera bisinga abagagga bwe bakuba embaga wayita omwezi gumu nti omugagga afudde embaga zino ziri mu kiki oba okuze kiki ate nga n'abaana batenda kuzo bazikuba anti embaga toyagala abantu baffe nalwafa n'ogane nga ki nga tabadde wakufa ng'ayanguye oba ati nga wa myezi ng'ebiri ng'ate akubye embaga gwedomanyi Katonda yatugamba nti ffenna tetumanyi bwogenda kali gwe yabakuŋŋa nti nno abakuba embaga bukkabe bafa mulimu abagagga boolaba n'ogaana naye bannaye omusajja yadigize bulungi ku mukulu nekiki era nyina mukwano gwange yaŋŋamba nti yayinza obutakuba mbaga nanga nti embaga ezo ziraba nti abakyala bano bayinza okuba batukola ebitategeerekeka ku mbaga okwo kaakati kyenkubuuza bw'atakuba mbaga abalala tebagenda zikuba okufa weekuli oba gwe kyoyagala nti omugagga talina kufa omugagga oba okuba embaga kijjewo okufa Mustafa aliwo omugagga afe talina wakufa obusiru buli mummwe n'olaba nga ye tabadde wakufa kyawo Katonda we yatufunziza ffenna oba olikuba embeekuula otya oba oli mugagga otya awo oba okubya embaga oba ekyo olinayo gundi onaani alunda afiira ku nnyonyi nekyoka Mustafa tolina olabe n'ogaa naye omuntu ono enfa tesigitegeera tewali nfa gy'olitegeera kati gwe iyo ogitegeera ati sinnabaze kufa ati onoogitegeera ddi ng'omaze kufa okufa kuba kufa senga okutegeera ekisa omuntu kyali kiyamba nadda obulamu awo twandibadde tuteekayo nnyo amaanyi naye n'okola postmortem era omuntu tafuuka mulamu kitegeeza aba afudde akozeyo kwegamba nati waliwo famire zigamba nti omuntu wange basuke mukebera adde obulamu bamukebera naddamu obulamu anti omanye ekimuse omanyi tayinza otangira ate kubalala kireme kutabalala nga ki oyinza nti afudde butwa nuga kati ekyo nkitegedde nti abaana nyina baziyiza okgenda kati ono ekitegeeza ye abadde oyagala abeere ekizampo ono okkiriza afudde abeere ekizampo tolabangayo nga bagaa nti tukebeere obulwadde tubukebere ku nkima tulabe buleke kutta abantu baffe anti lwaki tobukebera nga tannafa experiment gikole nga tannafa ate ogikola kwafudde adde okufa tebakuziyiza tebakudduka ate okufa tekulina shortcut olunaku weruka era nga lulwo oba oli mugagga oba oli musiru olumbe nno luziba lutta n'abagwagwa n'abasiru golaba atategeeryako naye agenze omusiru omuzibu kyokka omusiru oba oyagala abeerewoko asirwalye ku nsi ate wansi aba agenda sirwalira kwani oirayo omusiru eyafa bangi nogaa nti onaba abadde asirwalira wano eri agenda sirwalira kwani kati okufa tekuliiko ki ebyo nabimugamba simanyi gundi simanyi embaga okufa kuba kufa okufa tebakiikirira tebatuma nti omugagga atuma omwava amukiikirira gwe weetuukirira kennyini nofa kati okatemba gwe mulimu wabwereere abalabe baffe olunaku olwaleero tubadde ne Mustafa olinayo kalowoozo ki eri abalabe ba Lubaluse wa TV akalowoozo kembaga kukola bave mu mbeekuulo bave mwoyo katemba gwe balimu simanyi gundi ebyo nabireekaanire ku mulimu byonna bwewulira buyagala okuleekaana Lubalusewa erina baproducer aba babiri abalabe ba Lubalusewa jansoka embalageko producer omu wali wano eno jangu Robert Musanja abasinga tebamumanyi musajja munamawulire kajje mumulabeko omulala ngira muleeta lutu eddaka taliiwo nedda wanyumye ono ye Robert Musanje producer omu ku ba Lubalusewa TV abalabe babuuzeeko lwaki bo tebambuuzaako abalabi mumbuuzeeko nange mbabuuzeeko bajja kuddiza mu comment bano
abalabi mumbuzeeko naye nja babuuzaako bano bebali emabega wa Lubalusewa mu production eyo buli kimu kyonna bakikwasaganya omulaba muyita Katabira Muhammad lwakwataliiwo naku lwaleero nenze mbeebaza biseera ebisinga obaolyawo beeyongeddeko komenti zaabwe tuziraba likes tuziraba n'ebirala wakamwe naffe tumulaba muyinza okuba nammwe abalabi mulina waka wammwe naffe tumulaba waka wammwe. Okay. Omukulu ono omumanyiko ki? Bugumu bwaki? Bwakasente. Wansaba ddi nensikuwa. Mustafa tusiibula abatulaba. Agwe ngamba nti mpa ku ssente. Okay, mwebale mwenna abatugwedde olunaku lwaleero eno Lubalusewa TV yammwe mwebale kutugobera mwebale kusubscribinga mwebale kulikinga commentinga fere tulina tabu tujja kuba tubaweereza buweereza. Mustafa tukomawo ddi? Jalo bakusatu. Tujja kukomawo ku Monday. Mustafa tugee ku Monday. Tulina obbaletera Christmas ejja. Christmas bonanza tubeerewo. Aje Samuel Gemanya bless. Lubalusewa TV mazima ku mazima.